Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Matendo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ow'ekitiibwa omusaasizi, yasaasira ebitonde bantu n'atussa mu nsi muno, ate n'amala n'atuwa embeera gye tulina okuwangaaliramu. Subhanahu wa ta'ala ahsanul khaliqin, omulungi w'okutonda, era yatonda fasawwa, neyenkanyankanya. Wa qaddara, Allah subhanahu wa ta'ala n'agera biki ebiyinza okubeera nga bituuka ku mwana Adamu oba oliawo fi hayatihi. Naye ng'ate Allah subhanahu wa ta'ala mu ebyo byeyatugerera okutuukako nno mu nsi, tubikiriza ku arkanul imanu sita, nga rukuni eyo y'empaji egamba nti khairihi al-imanu bilqadar, al-imanu bilqadari, okukkiriza okugera kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nga khairihi wa sharrihi minhu subhanahu wa ta'ala, obubi bw'okugera kwe n'obulungi bw'okugera kwe bwonna bwonna buva gy'ali Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamanyi lwaki yatutonda era n'atufuula abasiraamu, kubanga waliwo ebitonde bye ebiri mu nsi muno nga si bisiraamu. Naye wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'aba nga mu kututonda nga abasiraamu, ye kennyini atugamba nti al-mu'min, Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti al-mu'minun limu'minin kalbunyan yashuddu ba'dhuhum ba'dha, nti omukkiriza oyo amaze okusiraamuka nakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, eri mukkiriza munne balinga omuzimbo, omuzimbo ogwo ogunyweza gunne waagwo. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti omukkiriza eri omukkiriza kajasadin, balinga omubiri ogumu, idha shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi min alhuma wassahar, nti omubiri ogwo singa guba gufunye paati eriko obukosefu, omubiri gwonna gwonna gukosebwa, era ne guteebaka ne gufuna n'omusujja n'okwokya kw'omubiri. Ensi yaffe olwaleero mwe tuwangaalira, Allah subhanahu wa ta'ala yatugeeseza nga atujjudde ebiwundu ebingi olw'okubanga tulina ekitundu ku mubiri gyaffe ekikosebwa. Ye mukkiriza ali mu nsi ya Palestine, oyo alina ekizibu olwaleero nga kyamazzi, kyakulya, kyakusula, kyakuwangaala, shelter tagiina. Wakadhalika abamu eŋŋanda zaabwe bayawukanye nazo mu bbanga lino lye tulimu. Naye nga Allah subhanahu wa ta'ala baganda baffe abo embeera gye baliko etegekera ddala, nakyennyini kye baliko kitegerekeka, kubanga baamala okusoma aya Allah subhanahu wa ta'ala egamba bismillahi rrahmani rrahim subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid al aqsa. Allah subhanahu wa ta'ala yatandika n'okutenderezebwa nogamba nti wankizo Allah mutukufu yatambuza omubaka we Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'amujja muzikiti ogw'emizizo gw'e Makka ng'amuzza ku muzikiti ogw'e Aqsa. Yamanyi Allah subhanahu wa ta'ala lwaki yatambuza Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amujja ku nsi n'amuyisiza e Madina, n'amujja ku nsi n'amuyisiza mu nsi endala etali Aqsa. Naye olw'okuba nti Baitul Aqsa eri emu ku bizimbe oba ebifo Allah subhanahu wa ta'ala byatukuza okuva edda, byalaga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ne ku mulembe gwo ekifo kino kitukuvu. Era Allah subhanahu wa ta'ala mu ssuula eyo Amugamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti linuliyahu min ayatina, tube nga tumulagira mu kifo ekyo obumu ku bubonero bwaffe obw'enkizo oba oli awo bw'atamanyi. Olwaleero qadiyat al-muslimin abasigadde mu nsi esigadde ku nsonga ya Palestine etukwatirako ddala. Okutukwatako tuyinza okuba nga tuli banafu nnyo okubeera nga bannaffe abaliyo abalogirwanira oba oli awo n'okubeera nga bafuna obuzibu bwonna bwonna olw'ensonga ya Palestine. Naye nga kiri eri omukkiriza ali muno mu nsi eyaffe mwe tuwangaalira okubeera nga tusitula emikono gyaffe twegayira Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga aharara Palestine min aidil yahud, okuva mu mikono gy'abayahudi. Ilman nti omusiraamu eri musiraamu munne alinga omubiri ogumu, alinga ekizimbe ekimu. Bw'aba nga afunye obuzibu tuba tufunye obuzibu, tumulumirwako nga naffe tunaafuna obuzibu naye n'abeera nga atulumirirwa. Meseji yange egamba nti ke kaseera Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasulanga emikono n'asaba esaa gye tuyita kunut mu ssala za tarawih, era tukikola mulaaka esembayo. Yasulanga emikono n'asaala esswala n'asoma duaul kunut mu biseera ebitali bya sswala za sunna, mu kiseera kya mazuhuri, asiri, magharibi, isha, nga madhhabu aga Abu Hanifa bwe gagamba, aga Ibn Hanbal. Na bwe kityo ke kaseera abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala okuba nga tuzzaayo okusaba kwaffe mu mizikiti gyaffe, twegayirire omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga Palestine agitebenkeza ng'ensi yonna bwevuddeyo n'eraga nti aa waliwo obutali bwenkanya mu nsi ezo okubeera nga zirumbagana ne zeegatta naye nga zeegattira ku kulumbagana Palestine. Nabbi sallallahu alaihi wasallam tugamba nti silahul mu'min addua, ekyokulwanyisa ky'omukkiriza kusaba. Obunafu bw'oyina bw'otasobola kukola kirala, fa alayka an tufawwida amraka ila Allahi subhanahu wa ta'ala, ositule emikono gyo ensonga z'obusiraamu n'abasiraamu ozoolekeze ewa Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga abakikola ye yabatonda n'ebakikolako Allah subhanahu wa ta'ala ye yabatonda. Kijja kuba kyenyamiza okubeera nga tuleze engalo nga n'emimwa tusirise n'emitima teginyoleddwa olw'okuba nti ensonga eyo tugiwulidde ate ne tubanga tetusobola kubeera nga mu bunafu bwaffe tusitule emikono tusobole okusabira baganda baffe aba Palestine. Maliza ebigambo bino nga negayira ku kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuharira Palestine min aidil yahud, abeere nga anyweza ebigere byabwe, abateerewo amakubo gonna gonna ag'obufulumiro okuva mu bizibu bye balimu. Awo nno n'okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala abo abafudde mu kkubo eryo yabalaganyisa okubeera nga ahya inda rabbihim yurzaqun. Wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala asiime emirimu gyabwe, era Allah subhanahu wa ta'ala ayuiza al-islamu wal muslimin, okubeera nga awa ekitiibwa obusiraamu n'abasiraamu bonna mu nsi, n'okubeera nga ategeeza abantu abalwanyisa obusiraamu nti omusiraamu muntu yandibadde ataanira okubeerawo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.